The news. TB Joshua afudde. TB Joshua is dead. Somebody shout hallelujah. Kuba enduulu kubanga tujja kikuba olwaleero. TB Joshua mufu. TB Joshua is dead. Yafudde kiro ekikesezza olwaleero. He died last night. Nabagamba Katonda agenda kuwangula entalo mu linnya lya Yesu. I told you God is going to overcome battles in Jesus' name. Njagala okitwale nga buwanguzi. I want to take it as a victory. Obwo buwanguzi. That is victory. Omuntu omu one person, bw'abanga atta abantu 1,000, if it's been killing 1,000 people, ye alowooza obulamu bwe businga obw'abantu 1,000 obafa. he thinks his life is better than the lives of the 1,000 people that die. Gwe kibaleemu. Just think through it. Kibaleemu. Think through it. Omuntu omu. One person. Oyo yenkana omwoyo gwe gwenkanankana n'omwoyo gw'omwana omuto mu maaso ga Katonda kubanga gyonna myoyo. His soul is equivalent to the soul of a baby because they're all souls. Kiki ekikulowoozesa What makes you think nti gw'osobola okutta abalala that you can kill others kubanga ku lulwo gwe oyagala saddaaka? because you want sacrifices? Tulangirira We mu linnya declare lya Yesu in Omunnazaaleesi Jesus' mighty name, emisambwa gy'abannabbi b'obulimba n'emizimu gyabwe fire. Wanika emikono eno ku bbiri. stretch your hands to Kubiri. Ono omusajja ye musumba w'ono ow'okubbiri. This man is the pastor for this man of Kubiri. Ekkanisa ye bagiyita Synagogue Church of All Nations e Nigeria. The church is called Synagogue Church of All Nations in Nigeria. Nene ey'okubbiri Even the one of bwe Kubiri, bagiyita it has the same Synagogue name. Church of All Nations. Synagogue Church of All Nations. Oli yayigiriza ono okubba The other one taught this one how to steal n'okulimba and to lie n'okuwa abantu emiceere and to give people ne rice chapati and chapatis n'amazzi agalimu emizimu. and water that is festive Kati with demons. omusumba we Senkulumanda we amaze okufa. So now his pastor is dead. N'ono takyalina maanyi. This one has no power. Sindika wanika emikono bw'oti. Stretch your hands here. Sindika fire emirundi 15. Sindika fire, fire, fire. Fire. Ejaroni, ejaroni. Yocha emisambwa jaroni. Emizimu jaroni. Emisambwa jaroni. Yocha, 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 yocha. Owe South Africa Bushiri. The one in South Africa, Bushiri, Ali mu dduka. he's on the run. Bamukwata essaawa yonna. Anytime he's to be arrested. Tasobola na kuva Malawi n'agenda mu ggwanga ddala kubanga bajja mukwata. He cannot leave Malawi for another nation because he will be arrested. Oyo naye alinga ataliiwo. It's as if he's not there anymore. Owa wano The one here yafa dda. died long time ago. Kati ono omulala Senkulumanda waabwe This other one there naye agenze. is also good. Tujja kubabala. We will count them. Tujja kubabala. We will count them. Ate Katonda yakikoze si And ffe. it is God doing it on us. Wanika emikono ogamba olwaleero. Stretch your hands and say, today Obuwanguzi obwo mbutwala mu linnya lya Yesu. I receive victory in Jesus' name. Obuwanguzi bw'omwoyo. The victory in the Somebody spirit. shout! He is the biggest witch in Africa. Ono ye musamiza kyasinze ye mu Africa. TB Joshua TB Joshua. has been the biggest witch in the whole of Africa. Ono yabadde Senkulumanda mu Africa. Era mujjukira abadde akola bulungi. He's been doing well Paka lwe yajja wano till when he came here mbw'azikirize to Ssenyonga. destroy Oyo Senyonga. omusajja yamuleeta. That man brought him here. Mujjukira oyo ow'okubbiri bwe yampa ennaku 3 nnaku nyampe nfe. You remember when they gave me 4 days to die? Saafa. I didn't die. Yeye yagwa eddalu. He's the one that ran Ne mad. bamutwala e He Butabika. was second to Bwe Butabika. yagaana okuwona When he refused to ne get bamutwala wa healed, TB Joshua. took him to TB Joshua. Ebifaananyi mbirina. I have the pictures Ng'ali mu TB Joshua mu kyaki ya TB Joshua atudde bw'ati mu ku ntebe maaso. in the church of TB Joshua seated in the front seat. TB Joshua n'amugamba TB Joshua told him, tofaayo, don't worry, nze kennyini me myself, nja kujja e Uganda mu December mwettire. I am coming to Uganda myself and I will finish him up. Najja He Uganda came to Uganda. n'aleeta ennyonyi He brought a plane ennyonyi bbiri
2 nga airplanes zirimu oyo senkulu manda wa wano ne TB Joshua with TB Joshua and the Senkulu man were ne here, zibuukira ku nnyumba eno and they flew up nga here bayiwa amazzi wano as they were dropping mwe water. mwaliwo nga mubiraba. You were here, you saw TB it. Joshua yasula Serena yasula ku Serena ekigo TB Joshua slept in Serena Chico. era bamemba abantu betumanyi eyo batubuulira guest list bwefaanana The people that we know, they told us the guest ne list. bajja They came mbu battese nnyo nga kubanga ayanise emizimu gyabwe n'obubbi bwabwe to kill Senyonga because they had exposed their demons. ne bagenda ewa enamboole They went to nga Nambole balowooza abantu bagenda kuba bangi nnyo thinking people would be very many. n'olukumi lwawera They didn't even get 1,000 people. n'olukumi lwawera Not even 1,000 katonda people. n'abakubamu ebituli God punched holes into okuva them. olwo Ever since then, omuliro ogusindikibwa wano the fire sent in gusaasaanyiza abasajja bano has dispersed this man. bushiri Bushiri. naye ye tatumanyi kyaliko We don't know what is up to him. owa wano The one here yagenda dda is already gone. kati ono abadde azimba bintu This one has been trying to build kubanga things. takyamanyi oba kati ayingire ebyekkanisa yagamba bw'ati This is what it says. simanyi oba ekkanisa yange eneerama oba tenegenda kulama I don't know whether my church will survive or not olw'omusajja omumpi oyo Ssenyonga because of that short man Senyonga. naye okwenyweza But for me to be mbu able to do n'azimba well, ebintu he built up nti singa ekkanisa egwa that if the church ajja fails, kusigazaawo amaduuka at least you will have shops. kati ekyo kyazimba ekyo That's what they're building. moolo maduuka hoteeri Mall, a hotel and kubanga shops. ekkanisa mbu eyinza obutawona Because the church may fail to omuliro gwa survive. wano emakerere wano omuliro gwa wano gubatawaanya The fire in this place is disturbing them. kati azimba ekintu kikyo kinene He's building some big thing naye there. temugitya si kinene Don't n'akamu worry, it's not big bwe at all. tunaazimba ekyaffe When we build, ekyo kijja kufaanana nga ekiyungu that will be like a kitchen. ekyo kijja kuba nga kiyungu To be like a ku bye kitchen. tugenda okuzimba To what will mu build. linnya lya yesu In Jesus' naye name. kyenjogera kye kino This is what I'm telling oba you. bazimba bazimbe Whether they're building, let them oba bakola build. ebintu bakole Whether they're doing things, let them do it. katonda yabambulula dda n'amaanyi gaabwe yagabajjako dda mu linnya lya yesu God already stripped them naked of their power. wanika emikono ogambe yesu wange weebale mwe abayimbi muliwa atamanyi kuzina ave ku kituuti kati abakubi b'ebivuga muliwa atamanyi kukuba kyuma ave ku kituuti kati somebody shout hallelujah somebody shout hallelujah hallelujah man TB Joshua in Nigeria Omusajja TB Joshua in Nigeria has died and we don't know the reason he is dead. era tetumanyi nsonga yakufa kwe. And I had calls coming in Mbadde n'amasimu agabadde when I gankubirwa was preaching, bwe mbadde mbuulira and I wano. was kept looking on my phone, Nsigadde mbadde nkitunula essimu yange and the people that were calling me, nga abantu abankubira they know I'm on a platform. bakimanyi ndi ku And kituuti. why are they calling Ne me ŋŋamba lwaki bankubira on a platform? nga ndi ku kituuti. And they were calling back and forth. Era ng'essimu balemeddeko bakuba. And then I started anointing people Ne ntandika okusiiga abantu amafuta. until one of our members here told me Paka omu ku bamemba baffe wano baŋŋambye that he's dead. nti So TB Joshua I stepped afudde. aside and made a call Ne nzirako ebbali ne nkuba essimu to my trust source, one of my trust sources, eri omu ku ba- trusted sources. ku nsibuko y'amawulire ge neesiga. And surely it's all over in the news. Era nga mazima ddala bisaasaaniddewo nammawulire. Amen. Amen. Now listen to this. Wuliriza. I have to give you perspective on this. nina okulaba n'okkuwa endaba y'ebintu ku kino. If one person Omuntu omu can destroy 1,000 lives, bw'aba nga asobola okuzikiriza obulamu 10,000 lives, obulamu omutwalo he had a mulamba, following of 1 million people, abadde n'abagoberezi abakunukiriza mu kakadde, but he's fake. naye nga mufere. He taught these false prophets here what to do. Yayigiriza bannabbi ab'obulimba wano ebiki eby'okukola. He lies, Alimba fakes different things, ebintu ebimu n'abigeta. and I'm going to show you maybe a story Era ngenda kukulagayo ebimu ku bintu of a leader who was in his church. eby'omu ku mukulembeze bwe yali akulembera naye mu And you kanisa. are going to hear that leader, Ogenda kuwulira omukulembeze one oyo, of the pastors on staff, omu ku basumba abaaliwo mu how kanisa, she narrates engeri that gy'annyonnyolamu TB Joshua was actually a demon worshipper. nti ddala TB Joshua yali emusinza wa mizimu. And that woman, Era omukyalo one of the used to be in the church, yali nga mu kanisa, comes out and speaks about Kakande here. avaayo n'ayogera ne ku kakande owaawa, She can't even pronounce the name right. n'erinnya tasobola na kulyogera And she bulungi, tells you n'akugamba how he initiated Kakande in his witchcraft. engeri gye yayingizaamu kakande mu How they busamizi, went on a canoe engeri gye baagenda ku kaato in a secret place. mu kifo They ekyekyama, spent so many days there, ne bamala ennaku eziwerako, initiating
initiating him in the spirit of the waters. And when they came back, he told him to change his church to a synagogue church of all nations. That is all on record. This man has destroyed so many lives. It is, the Bible says, it is not good for a sinner to die in his sins. But if that sinner is killing many other people, why does he think that his one soul is better than the 1,000 souls he's destroying? But in the presence of God, no single soul is greater than the other. My spirit, my soul is at the same value as a child of 12-year-old, or even 10 years, or even a 100-year person. Souls are the same. They cost the same. They cost the blood of Jesus. You understand? That is in the economy of Jesus. We were all bought by the blood of Jesus. So if one soul, which is like every other soul, is destroying 10,000 souls in God's economy, when that soul dies, that means others will live. So in the mathematics of heaven, it is joy. So we are not rejoicing that he's dead. We are rejoicing that 10,000 and 20,000 and a million others will live now in Jesus' name. Ezo zibadde engalo kati mu mpewo eno ogenda kuba endulu n'akabugumu kajje kubira Yesu engalo olw'obuwanguzi bwaleese mu baana ba Katonda. Now remember, we are dealing with fake people. Fake people.